Museveni yagambye nti gwanaawulira ng'amugamba nti agenderera kubba sente za mmwanyi ajja mufiirako, naye nze nkimugamba nti gavumenti egendereddwa kufuna weetaasiga. Bye tulabako eby'okuzimba ebyuma by'emmwanyi obukubirira entuŋŋamo byonna bikakasa okuteebereza kwaffe nti waliwo omuntu ayagala okuliira mu kavuyo okufunira mu mbeera eno nga yeefudde kayungirizi okwagala okutta ekkubo wakati nti luli obadde otunda emmwanyi y'obutereevu, kaakati baagala babeere wano wakati, wano wakati, wano we baagala okukikinika omukyalo oyo gwe bayita Peneti. Naye nga Peneti nga bwe tumumanyi, Peneti ye kayungirizi, ye Peneti linnya, Peneti mukozi alina nnyini ye akolera wano. Bwe twali ku by'eddwaliro, Mwami Museveni yagamba abantu nti Peneti yeye, era Mwami Museveni yagamba nti Peneti oyo gwe mulaba talina kyamanyi ku mmwanyi, nze nazimwagaza. Tubuuza lwaki azaagaza Peneti yekka? Lwaki takolagana n'abaguzi b'emmwanyi ababadde wano betumanyi, gavumenti nebongera amaanyi ne batunda emmwanyi z'abantu? Lwaki amaanyi gano gwe Peneti gwowa eddwaliro, era Peneti gwoweesiga ku mmwanyi? Kati tunaakomawa?